Previously on AMAKA KABOYO, the peaceful house. Bino bye twasembayo kwekanya ku maka ga Kaboyo. Gwaya yajja asoba mpola mpola. Njagala olabe. Omusajja alemedde ku mukamune. Banaye buli wamulaba wati awulira amufa. Njagala kiki. Njagala owulirize. Kinkolere nkwagala. Eddala. Njagala olabe kye bayita amaka peaceful house. Buterevu. Kaino tuba tolekedde ekyatwesa akawungezi kolwalero. Nga bagamba Empire Movies Productions kasenge nga begasa omne TAMZ Media Uganda ne bajja kutusa kano ketolekedde. Wazira nga kabaka yenyini mwenye Tamale Godfrey kano yakakwata nakagattagatta nakaproducinga atera nga yinda nyini cinema. Nga bagamba Semba Rashid najabira director wako okuntiko yakaise amaka ga Kaboyo the peaceful house. Wazira nga tolekedde season ya COVID esoka twagiraba era nga yali nsufu kamala. Kano katundu kasatu mubina era nga kaguddewo season ey'okubiri. Njagala wekanya kuba kagenda kubeera kanjawulo. Mukasaka no mukutandika kano yakatandise bwati olwaleero yafuna kuna emikwano egimusigula. tutandikidde wannamuddu mukazi watu waliwo yali akedde omukyankalanya kwe kujanga ayita Alani mazima yakwate kubona asooka yeetoola munonye tamulaba munsi yakatono waliwo omuntu ayinza okera ku makya n'akukyankalanya kati agenda okuzza amaaso kumba wedda gwayita ali bbali asirise saba zino zituuse mu bbiri okyali waka naye nga wetwakoma mukazi watu yali asazeewo ebyobwenzi abyesonyiwe asigale ne bbawe bafumbe bazaale abaana naye waliwo Alani gwe tulengera maka muno empapula zo bwe zitunula yakwate kuba kwe kuyingira mu nju yalina bw'ati ajjayo ekitabo bwana we n'omusajja omukulu okyafuna ziro tu mu kiraasi kalinga ekyewuunyisa osala na bukubo onogola wasebo kawaida kiraasi ekitabo kyonna kyasansabuka kyefaananira byakyo kyayagala kusoma bino tosomeranga n'abakumpa mukazi watu agezaako okumuwa amagezi ku ssomero zizino wakawandika ku mpapula 3 simanyi na kyakukolera bambi omanyi osobola okuba omuntu w'amagezi oba okumubuulira wabula nga gw'owulira tategeera oba okumubuulira wabula nga gw'owulira tategeera tewali bwotyo naye simanyi nze nange ebyokusoma sikyabyagala atolowooza kawaida teyeekyanga nze tosomeranga mbwisebo okusoma takyakwagala noneeko oba towulira nkugamba ngenda naye amazzi gano ngasange nga gakyali wano engoye zenkuba kazisitezisangayo namuddu naawe tujja kwambalagana kuze naawe ojja kumanya ani yaleeta munne mukazi watu bambi waliwo seba amukyankalanya ayitibwa Alani yakwate kubona abayo najatula erudda bulira bwagamba mbuye tajja kukwata ku okudda ku ssomero kasita alina mukwano gwe tasoma mbw ajja kwerundira obumyu bwe yenakubeerako nga akuvumirira buli kaseera agamba nti mutuufu yaakoyo okumuvuma bikolayo tulabe sijja kukola byandagira mbiganye nkolaki kati ne bwe naagaana agenda kunkolaki ye Alani kale nange nja kumuko ngabo obaana akoona balowooza si bwe yagamba n'okugamba nti agenda kuba nakyala sijja kuvaawo ayina era kyajja kunkolerawo wano wa bulaaza owe oli kabulaaza naye nga tannadda omukazi talina kyakibula sirina kyajja kukola talina kyajja kunkola paka nga bulaaza wange akomyewo ye Alani nyakumanya kampesi mukusoma nfunyemu ndaba abo abatasomye nabo bazimbye amayumba mbuse omukusoma talina kyafunyeemu n'abatasomye balina byekoleddewo amayumba bazimbye anvuma olw'okusoma kati ali mu kunvuma nnyini somaze kalungi kyakakuvaamu kigambo kyayogera sigenda kiddamu lwansonga abaana abasoma singa bakiwulira tekiba kya tabbo kamala kali mukasya kano twakwate kubo ne tuvaayo mbagambye kano kasatu mu bina era nkaguddewo sizoni ey'ekubiri ey'amaka ga Kaboyo kano kagenda kubeera kasufu nabagambye kugenda kubeera mulro moto kati ziba teziri busa zaleeta omutembeeyi John anaamulabako tiyasooka nazza amaaso erudda n'amulabako ono eno waliyo omusajja omukambwe n'asooka afuwa oluwa wayi manye amaaso ag'omuntu omwenzinzi tegabula yajja yeesetsa kwekwakwakwa nabagamba it's all about your boy VJ ISMA Uganda
ku 07588727 Yesebo. awo gamba otya munaye kene kyalagana fuma munju ya mwekanga kwe kumubuuza ki ekikulese wano toyina muyadde akagezi toyiga utika kyamannyo okuva n'olwaleero saagala kulaba ng'ozzeemu erinnya ekigere wano owulira neesonyiwa abamukwatako sewo nakyala yeesikawo omanya eryakuleese lyerino singa wali ngenda kusaba kwate kuba ofukwate eryakuleese nakkowa owulira nze golaba nakkowa sikyagala kumanya kiva gy'oli oti naye nsaasira nange okwagala tegwali musango nyamba nkugambye kwate kuba ova wano byenjogera tobiwulira tambula oti nemuddu sewo yeekaza n'akwate kubo n'agaba omutembeyi ate ngenda nakutambula ogende oti katonda mukazi watu bambi yakimanya nti bino ebyokwenda tebina gye bimulaza sikulaba nga ozzeemu okwata eri togezaako yadogezaako okwatekuwa okusala erikomawo ewange nze nakumala nakulaba kati nyina emirembe gyange baminsasira yeggwegeka gwe nina saagala kumanya Sinansobi gye nakola. Kati nze nange nkugambye bwanetwalangawo ng'atalabangawo toddange musajja watu yeetonda naye ebintu byebiti omukazi sewo wasalawo okukyawa aba asazeewo ate tambula ogenda kantu gwe genda omanye omukyala gwali kwanyeko nakutwala nga kaguddeyo todanga waneeno gasiya muzunga mukazi watu kyonna yasalawo sewo n'asalirawo ddala ate alina n'obusungu bwa muganda wa bbaawe gwekuba nagenzo sewo kyatudde awo sewo omutwala mubuuza ovaawa kuona ombuuzanga ani kuona ngenda kulopa ng'omugamba mugambe era bwadda ngenda mugamba ngenda mugamba sewo omuto wa kabulazi ameze maka muno katonda watu sewo yasituka omanye bitera okutuukawo maka bamulamu bafuuka ekijolooto kati gwe kankwesonyiwe okuba singa nakukuba poliisi eyinza okujja wano nenkwata ekkubo nensiba nga nkukubye gwe okuba omuntu gwe omanyi kyebayita omulenzi katonda watu tuwagala nnyo mwena bakalabira ku intaneti era nga tuwasa mu subscribing era mu commenting ate era mu liking tubagala nnyo mwena kali mukasa kano yakujja nakuza ku Peaceful House nabagambye katundu ka 34 wabula kano kajidde mu gia season 2 ejidde mu gia simwagalira ko ddala saagala omuntu n'olemu okusimula okulongoosa olujja nawe notambula butambuzi Kaboyo mukasajja watu yali agenda maaso n'okubanga akomplaininga omukazi awulira amukoyi takyamwagalira ddala takyalongosa lujja tafumba talina kyakola dda akalimu ko nasiiba mu kuzunga kati ke yagenze singa nyamba n'atadda omuntu n'otasaana kulongosa yadde olujja musajja watu bambi kati aba ali ludda alina kiyalengera hantusanyusa okulaba nze gwalaze nsinza okusanyuka ne muganda wange ow'omumpa hamunaye mbadde njagala kujja kulaba naziwa gwe njigiridde hamunaye nkusaba sooka otulireko erudda bulijjo mukamisinga ku luno kakomyewo Kaboyo is back hamunaye kubo enkuba engeri gyatonye teribadde binnyo hamunaye olina okutambula nga weeyiya weegendereza waawo erinnya olaba otya singa ojja netubeerera ddala wa sibo Kaboyo yakawaŋŋamula n'asooka musaba akwate kuba gyabeere eddala wano ye mukooye kuba omukazi wange amazima gali nti mukooye sikyamwagala mutima gwa nze sikyamwegombako yadde n'omutima gwange tigukyamwagalirako ddala manyi gwe oli mulungi okumusinga mpulira ng'onkuba ng'emmwanyi siwadde bula yamubuuza kozi bangamba olina biki anti munaye nyina ekyapa kibanja ennyumba n'emmwanyi na buli kimu kyonna kyolaba wano kyange kubanga olina oli n'ate alina n'omwana kali kyokala tugenda afumba babiri oli alina omwana ate ye mukazi wo oyo simwagalira ddala nze nyaga tubeere babiri nze naawe oli ye wakugobebwa sina wakugobebwa bugobebwa ngenda kumugoba takyalina mpisa naye kati mukyalo olina empisa okuva ewajja waneeno wewatandikanga okujja wano
ndaba embeera zo sizo eziri ezooli. ate kituufu nina empisa. ate nakyala muba mwana naye olowooza teyeewaana. banaye tubagala nnyo mwenna abakalabira buli omu wokalabira abali mu kibanda bamakanika bafwande. tiimi naye ne kulaza wange abeera mu kyalo. eyo naye ne mugandawo. kati yamubuuza okujja kyetaagisa ki munaye nti nno kyetaagisaamu engeri y'akasente. nyinawe ne bulazi wange nyina okunona mu kyalo munaye siina transport. Debula yeegonza njagala olabe ekiyitibwa ekitonde kikyala. nze ngenda mugoba olwaleero. gwe tewolaliikira ono wakomera yagenze kumakya tanada olwaleero waddira ngenda kumugoba. bwatyo yakwata ekkubo n'asooka ayingira mu nnyumba. ojja kuba onnyambidde ddala sibojja ne tubeerera ddala. hayaya njagala olabe naye ng'ono gwagenda maaso n'okwagala okuleeteeka ate ye mukwano gwa mukazi we. awo ne mwanyiza entonzi. nze kyamugamba nti ssebo nnyina wano nnyinamu omudidi takimanyi nti nina kumenatunda omwanyi bwange ayina manepaasi ye yagiyitira manepaasi walet naye tesuula. sebo omukazi abadde yamanyi siina sente amanyi ndi mwanvu. yalowooza ndi lukebe naye mbaako ng'omusajja nteneeteege. sebo ayinamu era kaboyo ayinamu yasooka na abaaye zijja kutambuza. omanyi kyebayita ekitonde ekisajja ku kikyala osobola okuwaayo konna bw'oyina n'okawaayo eri omukyala gwe n'osigalirawo. naye kale kyembadde ngamba. naye nyina kyenkugamba. yogera bwogezi wano oyogera bwogezi. asiri tonyiige. nyiga kugwena. leka sisobola kunyiiga. wale niweebalire ddala. naye weebale. wadde kubulako emitwalo ng'ebiri. naye kuno kubulako emitwalo ng'ebiri naye abakazi. naye kati ng'ezo ze zikutwala obanga bagamba nti kyoyagala kikuseeza. bulaza mu kyalo. naye nyina okugyayo bulaza mu kyalo n'okupaakinga ebintu. kira ku ssimu. kati ziri lwaki tekiteeka ku ssimu. ati weeraliikire eri wansi waliyo ka mobile money ejja kuzisindika. kati wezituukira wenzijira. gwe twaliikirira bwe zinaatuuka nga nsimbula. beera bulungi. naye beera bulungi. nsimye weebale. waayi nsimye munnange ye kaboyo. mu nsi ya katonda kyoyagala kikuseeza. ntwawonye wuliriza. kaboyo waabwe laba wangenda okweyagalira mu nsi eno. mama ekikazi nakinyirira kino kendi musangako omusajja ate ono omukazi alina okunviira oba atya olwaleero wakomera wasibemu ebyo byagende. banne ngenda okweyagala obulamu mu nsi muno ngenda okweyagala. ono omukazi kaboyo mazima kuluno yasalawo n'akawowo obuwowo nakyala wabadde atudde awulira nga mutufu kamutta. ngaawunya bwati ku bizigo. kaboyo mazima amaliridde. n'akawowo akalala agamba kulwalira omukazi we ow'ewaka naziwa tasulawo agenda okumugoba. akasente sebo konna akabadde nakakutte kubo n'akawana. debula ziba teziri busanga nakyala gosye. mbadde ngenda kugenda nga omanyi ti mbadde ngenda kugenda nga sina kugamba. owulira bulungi njagala owuliriza owulira nga toddamu owulira mu bukambwe obw'ekitalo. keŋŋenze wano saagala kuddamu kusangawo wano waka wange. bagamba omusajja ng'akukooye ontambule onviire omulabirako oba omuyirira ku njogera nandaba gyakulabamu kusangawo ngeza nenkusangawo. mukazi watuno byamusobera. omusajja nali siriyasi amugobye yawulira ayagala debula kati kyekibyula. naye nga ebiseera ebisinga ebintu ebimu bituukawo nga bakyala bebabireeta. mazima yalina bbaawe naye ng'amugalaba kyokka ng'obwenzi kwatadde naye ng'amuwabya si mulala okujjako debula ate mukwano gwe. naye ate ng'ekyewuunyisa tugenda mu maaso siba teziri busa nga gwaya waabwe. kaboyo yasiga n'okusiiga ennyumba maama nga mwesiimye kati. kayagenda okuzza amaaso bw'ati yalengera nakyala ye neyogeza nze katanziramu. wonna amaka ganyirira bunyirizi gati. laba n'akagambo kavuddeyo bulungi. mukazi watu atudde ludda mirembe gyennyini gye mulimu bisi fulawusi wano awasiige wati. ono
kwega atayogera akudaala gino ndala baba bano ono yaliwa kati yakwateko n'asooka atule bali era okugira bw'ati owaye maama nkwata kuba kyoza teyeekanga obadde olowooza ki nzuuno tondowooza maama nazze dda wendi omanye noola lodi alina ebigambo biyitirivu naye olowooza kibuzibu ki onali ki ekikusumbwa munnange genze eno ani munaye agenze eyo lodi kaboyo bwaba taliiwo kirungi kati waba taliiwo kirungi tugenda kukola tutya mukwano buli kimu nkiyina nina ente nina buli kimu amaka gali wali agateredde gasaana mugobeera omulaba wootudde kati okutte ku matama weekubagiza ofiiriddwa baabano ofumbe jangu ewange onfumbire siina kirala kyenjagala gwe jemubuuza oyagala kinjagala gwe kyokka ali mukupoteza mukaya munne kati kano tukoze tutya mama kyaki tugende kateeka ndeka muwabula tongamba kulekamu nange nontabula ontabula nakakusanga kati emirundi egi ebiri nsirika bwenti nensirika siina kyenjogera naye ensonga ezange tozirabanga nsonga naye gomanyi ki kugamba bwekirimu omukazi okugaana mwanattu saagala onzijemu bigambo wano vaawo tolinaawo mugaso wano olinaawo tugende ewange ebyange biri waka bitudde nange bituule kati nze mbikolere ki kati ngenda mugamba nno buli wanneegaana ngesi yonna ewulira mazima oli mu kifuba kyoli naye yakuwa sente mmekooyo wulira gwaya ate omuntu oyo tomwongerako omunkuba omuntu oyo tonaanamwisa mukamwako ate onsongamu mpola katonda watu bannange kati ssabo gwayambadde sewo yakola olutalo jjukira ye dayirekita wakasinema kano kennyini ketulaba nkuba kaboyo ngenda bimugamba byonna mugambe kati naye lwaki onsindikiriza bimugamba lwaki tokkiriza byenjagala waliwo ekikusukako mutuufu novaako waya edde nenkuwa obudde kati tugende leero owange ngugambye empaamu tewali budde nze sikati tugende ffenna naye kale bwemba ntabuse nsonyiwa busonyi naye nkwagala tugende ewaka wanu tulinaawo mugaso walaba gwayambadde yamuyita gwaya nkugambye mpa obudde byenkyalina okukola wano bingi kyogaa togenda kuva wano nja kuvaawo damu sikiddamu oba omusajja yakuloga bulozi tekirina magezi lodi yawulira obusungu n'akwateko we yeeyongereyo bigwerawa katonda tutwadde ka 3 tusinkane ka 3 sigadde nze vijjo ISMA Uganda wabula nga Tamale Godfrey kuva mu TAMZ media yabadde abatuusaako akuume